Abantu abanyiikivu, abantu abakola n'okwagala, ffe tulina okuwagira enteekateeka zaabwe. Era nga bwe babagambye wano, Kaggo ne minisita, nazze wano okwebaza omutindo ogwa waggulu emirimu egiri wano engeri gye gikolebwamu. Twagala kuzza Buganda ku ntikko, okwo kwe kwolesebwa kwe tulina, naye tosobola kuzza Buganda ku ntikko ng'omutindo gwa kibogwe. Tosobola. Mu Buganda tuteekwa okwegomba ebintu ebirungi, ebintu ebine. Ne kasooli talimba, abantu batulimire ku kasooli. Taata Katikkiro, kasooli wano tukuba kasooli nga bw'owulira agenda mu nsi eziwerako, naye oluusi tumujja Tanzania. Uganda tulina ettaka erisinga obulungi, ne kasooli oluusi ava Tanzania. Sebo, omuceere tukozesa omuceere, naye 90% ey'omuceere gwe tukozesa wano, mukama wange, guba Tanzania, wadde nga tulina ensi ennungi erimu ettaka eddungi. Naye abasajja bo oba politics yatumalira ebiseera, ennimiro tutunda ntunde tetuzi. Taata, tuyigiriza ennima ennungi, ennima ey'omulembe, nga bw'otuyigiriza ebirala, naye tujja gikwata. Mukama we, gwe omanyi okunoonyanoonya. Mukama we, gwe omanyi okunoonyanoonya.